Olugero lwa zikusooka ne zitakuva mabega ayinza okulukunyumiza obulungi n'olufuna amakulu ye Amon kabugu gwe tuzze tukulaga mu mawulire gaffe ag'enjawulo era atunda fene nsi okusobola okufuna ebisale by'essomero era ng'ali yafuuka dda ekisekererwa eri abalala. Ono twakulaga nga Sylvia Namutebi amanyiddwa ennyo nga maama Fina amukutte ku mukono era yamukyalira ku ssomero gye yali asomera n'abaako obuyambi bw'amuwa nga yatuuka n'okumufula mutabani we gw'azaalira ddala. Ejja Katonda asobodde okutambuza paka wosika ndi maama Fina gwe tuyita omusamaliya omulungi. So nkakasa ennaku yeyinza okubanga ekomye kati. Ono yasibudde ekyalo nga muzira okwolekera Kampala bwe yatuuse mu maka amaggya ewa maama Fina agasangibwa matugga agatemagana nga bw'olowooza n'akazigo kabugumu abadde asula tolema kwebaza Katonda. Kabugu tusanze wakati aliwo nga yagenze kwepepeta mutwe era ono waakomeddewo nga twakalidde dda kyokka nga wanjawulo ku kabugu gw'obadde omanyi. Newankubadde tubali twakedde dda tulinze essaawa y'amalya g'ekyemisana tulabe bwe binaabeera era wano essaawa bw'etuuse kabugu ategeeza nga bw'alina okwesasuza ebbanga ly'amaze mu nnaku okuli okulya fene ng'ekyemisana. Kyokka newankubadde kabugu musajja munyumya nnyo ono obedde anyumya essimu ekika kya iPhone temva mu ngalo eno nga y'emu ku byetaago ebadde ku lukalala ebimuguliddwa nga yaakumuyambako okukola okunoonyereza ku masomo ag'enjawulo gy'agamba nti abalitalutangako nga yennyiniyo. Engeri gy'ali wa siniya ey'okuna olunaku lw'enkya lwe baddamu okusoma ono asibiriddwa entanda y'ebikozesebwa mu kusoma era ng'asuze bulindaala okukezebwa ku ssomero mu mbeera gy'abadde tasuubirangako. Kabugu agamba nti bingi byakyuse dda okuva lyafunye amaka amaggya mwe yazaaliddwa okuli ebyennyambala kyokka nga alina okubimanyira kubanga Katonda yamusitudde dda amadaala. Ayongerako nti yali talowooza nga konti alifuna omuzira kisa nga maama Fina n'amuyamba awatali bukwakkulizo era asuubizza nti agenda kusoma ebitabo ne mukerera amwenye. Kituufu ono ninga ali mu state house kubanga bagamba mu state house buli kimu kibaayi motoka nzisanze buli kimu kisanze naye nze obulamu obwange gwe mbaddemu bulimbadde nga muyiikira wabula omuyiikira alina future. Sylvia Namutebi amanyiddwa nga maama Fina agamba nti alina okukolawo enjawulo mu bulamu bwa kabugu okuva ku buli obubaddemu okusomoza okw'amaanyi. Kabugu ndabye nga alina ebintu byamisi nga ku intaneti byasobola okunoonyerezaako naddala ebyokusoma nga bimwetaagisa okuba n'essimu. Ebiseera ebisinga abaana tubadde tubagulira laputoopu naye ennaku zino buli kimu kyonna ky'oyagala ku laputoopu okisanga ku ssimu. Kabugu namuguide simu abantu bakirabye ng'ekyebbeeyi ennyo mu dduuka we yagijja ewa Fina ewa mwannyina Fina nti esimu yebbeeyi ennyonnyo gyootya Kabugu nabagambye muleka agikwateko. Namutebi asabye abantu bonna abalina okusoomooza kwe bayitamu okusigala nga bagumu olwo abantu abanaabayamba bwe banaabasangira. Abantu mwenna nti tiweemala nga musuubi tokkiriza nti ensi egaanye ekyo nkyogera buli lunaku nti tokkiriza nti ensi egaanye mpaka nga Katonda ndowooza yakikutaddemu nti ensi egaanye. So nkubiriza abaana abato abaweddemu essuubi abantu abakulu abaweddemu essuubi nti nedda mu maaso eyo olina kyoyagala okwerekereza ekisobola okusinkana nekikusayusa so sigalamu essuubi mpaka pulasiti. Maama Fina agamba nti okukkiriza okutaliemu bikolwa tekutukuza muntu era nga ye kyekimuwaliriza okukwasizaako abantu abalayika nga basobeddwa. Oba eddiini gye twogerako ey'edda oba ekyaliwo kubanze mmanyi nti eddiini kuyamba eddiini kulokola muntu omusaayi gwe gwonna ne gulokoka naye oyita mu bikolwa okumulokola tosobola mubuyira kigambo kya Katonda kyokka n'osuubira okuba nti ajja kukiwulira nga yasiibye enjala tosobola mugamba nti muweeyo nga ne landlord abanja omuntu. Richard Mwanje ne Samuel Kawoya BBS Terefina agesigika. Yeah, what's it?